Ebikolwa bingi ebyebikolobero bize byolekera mu bantu abeyita basawo b'ekinnansi nga bano bazze benyigira mu bikolwa ebyokusaddaaka abantu wamu n'ebyokusobya ku balwadde ababeera bazze okuvumulwa omulina okubafera oluvannyuma lw'ebikolwa bino okusaasaanira mu ggwanga abasawo b'ekinnansi wamu n'abo abatabula eddagala abeegatiya mu kibiina kyabwe ekya Union of Traditional Healers and Herbalists Association bavuddeyo ne balangirira nga bwe bagenda okusitukiramu okulwanyisa abantu abazze benyigira mu bikolwa bino ebyobumbenyi bw'amateeka. Mulekerawo abegatta mu nsonga ezimenya amateeka ng'okusaddaaka abantu oba waliwo abantu abajja okujja okusanyawo obuwangwa bwaffe mubeere nabo nnyo erise joji sobole okulongoosa omulimu gwaffe era kati ke kaseera kano twagala tutambule buli disitulikiti sobole okusomesa abasawo baffe mu ggwanga okusobola okujjawo omumenyi w'amateeka obubadde bukudde ejjembe. Okulangirira kuno bakukoledde mu nsisinkano gye babaddemu e Makindye era nga okusinziira ku Pulezidenti Jane w'ekibiina kino ekya Union of Traditional Healers and Herbalists Association, Jemba Lumira Mayengo, agamba nti bakwataganira wamu n'ebitongole ebikuumaddembe okusobola okulwanyisa ebikolwa bino. Era tugenda kukwatagana n'ebitongole ebikuumaddembe okusobola okubiwandiikira ngaffe abeegasse bapulezidenti b'ebibiina tusobole okujjawo obumenyi bw'amateeka nga tutambula wamu n'ebitongole ebikuumaddembe. Bw'atyo Lumira Mayengo wano w'alabulidde abasawo abazze babeerimbikamu okwamuka omulimu guno nga tebannakwatibwa nga bukyali okusobola okwewala okubavumaganya kuba ekikwekweto ky'okubakwata kigenda kutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Naye obanga gwe wava mu bubbi nga wajja weerimbika mu busawo bw'ekinnansi ke kaseera otuveemu tusobole okulongoosa omulimu gwaffe eggwanga lyaffe tusobole okutereera. Mu nsisinkano eno mwe bafulumiriza ne ssemateeka waabwe kwe bagenda okutambulira ng'abasawo nga mu kino baagala okulaba nga babeera bumu. Tutaddewo enkola gye tugenda okuteekawo egenda okusaanyaawo obumenyi bw'amateeka obuli muffe. Mu nsisinkano eno Jemba Lumira Mayengo akinogaanyizza ng'abasawo bwe balina okugoberera ennambika yaabwe gye batambulirako ey'obukulembeze. Okubeera Pulezidenti Jane tugenda kumala emyaka esatu tulyoke tweddaabulule tuzeewo Pulezidenti Jane omulala. Bano era basabye omukulembeze w'eggwanga abakwasizeeko mu nteekateeka zonna era nga tukitegeddeko nga bwe bagenda mu lusirika e Kyankwanzi okusobola okumusisinkana.